Mwe bali kwekuumira ku mukutu gw'egana lifestyle amanyanze asegabwa mu Rashidi. Munnange eggwanga lya Uganda likyali mukungubagira omugenzi Yozefu Tamale Mirundi. Tamale Mirundi bamusabira mu kanisa Bunnamwaya Saint Javira, then bamutwala mu makage agezana. Ate era olunaku olw'ejjo zaabadde awo 9 ne bamutwala mu makage ag'okubiri eyo ekyengera. Eno nno emmisa teyabaddewo nga bagamba nti omuntu tebayinza mumusomera mmisa mu maka ga mirundi ebiri ng'ate yonna waliyo abakyala. Basooka ne bamusabira eri wazzana ate era neno bamusabira. Jjukira eddiini gy'abadde asaba ey'obukatuliki ekkiriza omukyala omu so ng'ate mwami Mirundi abadde n'abakyala abasukka mu omu. So ezo ze zimu ku nsonga ezavuddeyo ku lwaki emmisa teyasomeddwa saidi zeeyo ekyengera. Kati olunaku olwaleero omubiri gwe gugenda kuggyibwawo ate bamwolekeze mu kyalo ekyotera kaliisizo weekalagala gy'agenda okubeera nga agalamizibwa. So mu mbeera bw'etyo ono agenda kubeera nga ajjukirwako ebintu bingi nnyo ate n'okusaidi eno ey'amawulire akoze ebintu bingi nnyo. Gwe na wenna abadde agoberera naddala amawulire ng'okozesa YouTube kibadde kizibu nnyo scrollinga n'oba nga toyinaayo blogger oba mu TV yonna gy'olaba nti taddeeyo interview ya Tamale Mirundi. Kitegeeza nti alese omukululo munene nnyo. Mu mbeera bw'etyo okufa kw'ono jjukira yafa lwayonaku lwakubiri zaali awo 5:00 ez'ekiro ekyakeesa olunaku olwokusatu yes then zaali nga 13. Kati amawulire gonna gashiftinga ne gadda kw'ono. Mujjukira nti ebiseera ebyo wabaddewo enjego eyagwa saidi zeeyo mu kiteezi enonno nga yes abantu abakyagenda amasomo okubeera nga babayiikuula babajjeyo era nga twasembyeyo okumanya nti nno abakazuulu abafu bali eyo 3-5 ate era nga poliisi ekyakolera ddala omulimu ng'ekozesa biweetiye okusobola okulaba nga n'abalala emibiri egisigaddeyo bagijjayo. So mu mbeera mu ekyo n'ekyo amawulire ga Tamale Mirundi gakikendeeza amaanyi attention ne tugijja eri ate ne twongera okugiza eno. Waliwo ebivulu ebibadde abigenda maaso era nga bikyalangibwa nga waliwo ekivulu ndowooza ekyabaddewo olunaku lwajja olwokutaano ekya Neko Mutola oku Bat Valley Theatre nakyo abantu tebakiwadde matu kumanya biki ebyabaddeyo. Olunaku olw'enkya wali ekivulu kya Lili Puzzle ekyenkudi festival naye nakyo onolengera ng'amaanyi gakkakkanyeemu katusabe asobole okufuna abantu nga bwe yali akirowooza. Naye eggulu lye lisobola okujja munnange ne lisooka likkakkanya buli kimu. Mujjukira wali eri radio omugenzi bwe yafa awo ennaku z'omwezi 2 February naye emabegako awo waliyo ekivulu kya David Lutalo. So singa omwami ono yafa ng'ekivulu kito tekinaba kubeera nga kibeerawo waalirabye amaziga newankubadde Lutalo omuyimbi w'amaanyi naye abantu waneeno amawulire gye gakuba abantu gye bagenda bagamba nti kati mwami Tamale Mirundi yafudde naye bamutwala kyengerera abantu balaba nga bali ku nguddo kuta amasimu gaabwe bali mukwata kitegeeza kati kiba kizibu nnyo gwe bashiftinga okudda kw'ekyo ky'obateekeddeteekedde. So eri Puzzle katulabe ebinaava mu mbeera bw'etyo ate era waliwo n'amawulire agashiba we yagenderedde maaso n'okuba nga asinziira ku radio emu mu ggwanga erya Rwanda mu kibuga Kigali n'alumba Spicy Diana
ng'agamba nti atayinza kukola naye bat olw'ensonga nti newebeera bagikoze tayinza kufuna ekyo kye yeetaaga, ye yeetaaga ssente. Ono tayinza kumuleetera kasente akamala. Era naawe ensonga lwaki bato ye ne Cindy yakola. Ezimu ku nsonga ziyawadde yategeezezza nti baalina obukuubagano abantu be bamanyi ndi kino ate ono ya mentoring oli n'amuyiza oluyimba ate n'ono agamba nti nsobola okuyimba n'ebirala. So ensonga lwaki abantu baalindirira nnyo era waneena agamba ekya spice nedda kiba tekijja kukola. Nonno Sheebah we yayimba oluyimba sipimika era waneena ayina layini ze yayimba newankubadde tezaali direct naye nga ziraga zaatakinga eri side endala. Ate ne Spice unagenda maso n'okubeera nga afulumya akayimba newankubadde na tekaakola nnyo nga kali eri akasipimika bakayita tocha. Yakakuba naye ng'era ayinamu layini zaakasuka ku side eri endala. Kale mu mbeera bw'etyo era wabaddewo amawulire aga National IDs. National IDs ezimu azibadde zigenda kuggwako guno omwaka. Jjukira nti twagisalinga zino National IDs mu mwaka ogwa 12 awo 14 ya 14 ne tugenda maso n'okubeera nga twewandiisa era bazifuna bazifuna bwe yaddala obukadde nga 15. Naye kati wetwogera zino zaali zimalako emyaka 10 tuli mu mwaka gwa 12 abiri mwena kitegeeza emyaka 10 agiba almost giweddeyo. Kati minister oba state minister wa internal affairs David Muhoozi nategeezezza nti no beetaagayo omwaka omulala mulamba basobole okubeera nga bateekateeka ate abantu basobole okubeera nga bafuna ndagamuntu endala. So omuntu ali ebweru nga abadde tasuubira kudda guno omwaka ekyo kimukoledde agamba waayi jagenda okuddayo nga tebannaba kuwandiisa naye ate n'ateekateeka okufuluma eggwanga okugenda guno omwaka ate osanga naye abalaba kimukoze bubi. Naye yategeeza nti wabeerawo omukisa nti zineeno ez'okwewandiisa ziba za bwereere kati gwe aba abuzizza ndagamuntu yo kitegeeza osobola osasula yo akasente ate n'osobola okubeera nga nnira ekkolera ID endala. So bongezaayo omwaka naye jjukira nti omwaka ogwa 2015 kitegeeza oluggwako tuba tugenda mu kulonda mu 2026 naye ate temuyinza kwetaba mu kalulu ka kulonda nga temuyina ndagamuntu. Kitegeeza nti ekitongole kineeno ekya internal affairs balina okukola bukulubirire basobole okulaba nga challenges ze basanze basobola zisootinga ate by next year abantu basobola okubeera nga bewandiisa okufuna ndagamuntu. Mu mbeera y'emu King Saha oluvannyuma lw'okukola ekivulo ekyali successful ekyali awo ku Hotel Africada bantu bajja bangi nnyo era ne wajjula. Kati ono agamba nti nno omwaka ogutandika ogwo ogujja 2025 ng'ennaku z'omwezi 24 agamba nti nange njagala ngendeko waneeno Lugogo Cricket Oval ate ndabe butya bwe bitambula. King Saha ay'omu ku bayimbi ababadde bakyakuumya omutindo waneeno mu entertainment industry nga bw'otunulira nti omwaka waba ayimba ennyimba 10 at least ke ennyimba nga 6 zimanyikwa. Kiwulira yali atandise okukola revolutionary songs era zonna ziyayimba abantu baazitegeera. Yayimba kimara nayimba ne luli olulala lyagira mu lunyankole nayimba n'olulala tuwage. So far ne zibeera nga zikoze n'olulala awo lwebadde yakayimba olukatakata ku byabasuubuzi. Kati agamba nti ayagala kugenda Lugogo naye asobole okubeera nga yegatta ku bayimbi nga Gravity Omutujju, abayimbi nga Winnie Nwaji, abayimbi nga Jose Chameleone Paraso n'abalala. Kale naye abantu abamu bagamba banaakukkiriza oba katulinde tulabe.
Kati waliwo omuliro ero gwakutte eyo kataleke eryantonde eryantonde Central Market era gwasanyizaawo bya bukadde busobuzi bali mu miranga bagamba nti banka azali zabawola ssente kati n'omuliro gugwo gwonoonye bizinensi zaabwe. Yaliko omukozi wa Bukedde TV Flavia Namulindwa ononono yazadde baby boy ononono oluvannyuma lw'okuva ku TV yeyolekera mu ggwanga erya Amerika era eno gy'abadde awangalira ng'akakalabya emirimu gye mpolampola. Kati amawulire agasobodde okubeera nga fuluma galaze nti ono yasuddewo omwana ow'obulenzi. Kati mu mbeera bw'etyo yali ateeseteese okwesimbawo mu kalulu kanene akawedde 2021 oluvannyuma lw'oggamba nti nno omulimu gwe yali akola awo ku TV gwali guzeemu ebyobufuzi olw'okuba yawagira eri sayidi endala eya Nuupu ate n'eno nga biri awo ebityo. Kati kwe kusalawo ye asobole okuba nga alinnya akanyonyi asobole okwerekera ku ggwanga eryo erya Amerika. Abantu basuubira nti nno agenda kwesimbawo eyo mu disitulikiti ye Gomba naye tekyasoboka. Katulinde tulabe oba kinene ekisanja kiddako ekya 2026 anaasobola okujja neyeesimbawo. So far ge gagakyaliwo nze Ssegawa Mudashiri.